kudede nino Museveni edda yali muganzi okimanyi zina mutegekera mpira biri gumu enakivubo bo yakuwa akawumbi teyampa wadomune gwe nusu basoga nsadu nasoloze nkumi zange biri nengula nente nabasaba nente nabagano zimpa nembagamba okuyingira okuyingira enakivubo ayingira musito gwa nyama nemu sambisa omupiira nemfuna sente kumi biri bira enakivubo yajjira nebatugiggala tewali babonaabona ekyo kifaananyi ky'olaze ekyo kiraba Kaibanda yajja n'atukunganya abantu abalayibalangira ku CBS n'abagamba bannange pulezidenti antumye abantu abasinga babadde basinga okulangira ku leediyo mugende mumunnyonnyolerwa kiki kye musubwa nga leediyo CBS eggaddwa nali omu ku bantu abaasiba empale yange mu mwoyo ne ŋŋenda ebiseera ebyo mukyala bali bamuyita kyambadde yali PS nga takiriza abantu kwogera Chava gamba, lady yeno, rachi idako, rachi temulangira kusita, ndabe tuka wala. Nenyi mikani mugamba tata, yosita tebaji uli liza, bamanyi yena ale munasirika. Era mu bantu abali yonzi na singo kuogera. Nemba gamba, lady yo CBS, rachi abaganda baji agara. Oteka ye chirango chimocha siringisi enkumi tano. Kusawa satu nga maulire gawede. Omuntu we masaka atunde nyanya, na baulire chirango chi. Abantu baagala radio yaabwe CBS era betwavaayo nze wayitawo omwezi nga gumu ku ebiri radio ne bakola ki ne bagiggulawo era 2015 era President Museveni nze kuva dda mbambala business 2015 business sebo kwadiko kyogamba gwe tolina business lakuba gwe tusimanyi kyokola 2015 twali mu campaign nga kano kiza wange besigye gwe nalimpagira nga talina sente mbabazi ne munonya nga naye ngokumunonya tatuukikako kati nava mpandikira President Museveni nimugamba jango bera omugenyi omukulu naye saagala kujayo nga tolina sente tebanziramuwakuvumasebabaalibabonaa kaakati olunaku lwali lwakumakya kisawe ngenda okulaba nga bakisazeeko nze muno mwesikeerera ne bagamba bagadde budda president agenda kujja Nendi oka mva mbulilinga sinabye nemba gamba simulaba wanonga tewali sende. Era sende bamala kuzimpa. Najja nabira ngo mugenyo mukuru nga obuchayi tibuna bakujja. Era samuleta nga muwagize nga muwagizwe. Ngo omuntu abala. Munyemu mwaba buleta. 2015. Ati chenjaro kugamba fomulembe guno katika nchi kugambe. Nze omulembe gwa President Museveni nze nwanirako bana Uganda abali obubi. Nenze nsobola okukolera mu ekintu kyonna kyembanjagala. Era ni chagulonyi yabagamba tali yala nange era mu government eno siri yala nze tulwanira bali abangi abatalina ddagala mu malwaliro amaguda amabi betulwanira kwa fetu ino busobozi fetu ino bogerera sende zuba mu chivuru zigenda kuzimba dwaliro obadde otya omuntu kinomu ya ino kuzimba dwaliro banasitu ino kuzimba dwaliro Aino kutereza institutioni ziterere zizimba marwaliro. Nekalivini kayanja kwa tasura kuchila hante chinucho yoke ila chifu. Abtex. President. Chama siba mstruggle mwoli mu business. Kutite watu. Kutene mpola mpola. Avera mstruggle. Avera mstruggle tabela na business. Abtex. Leka kusa business mu politics. Ya amu jetu jeko Museveni munkuka. Ana kugambie. Webuni oyagala kuyimiriza chikuru anagamenti munkuka ametugenda kujirako Museveni obadde kyali mu struggle abanange eri abenale mbabagenda eno abeno mujje banange tuli mu struggle Uganda mbi nyone yate tusasura okuyingira kati kati kugamba kubano olwalero mu Uganda tuline ebiwayi bibiri Calvin sirikako mu Uganda tuline ebiwayi bibiri tuina abanyigiriza na abanyigirizibwa Echo kiriza obagana chovola abanyigirizana uliza uliriza omanyirwa chipalaso yali eri wabalamu baina abantu bayinanga feno ku freedom city go byabantu ebiwayi bibiri tuine ebiwayi bibiri abanyigiriza n'abanyigirizibwa onyigirizibwa nze ndi mabega waba abanyigirizibwa ndi roya wabo ndi buchuwa ekinyigirizibwa Onyigirizibwa wa Abtex singa otegeka ebikulu mu gavumenti ya Museveni. Kakati kankugamba okuva n'olwaliro okitegeere ne Dankani nze saawa zino enkuuka ogirabe eyo. Gavumenti gy'oyagala okujjako ate gy'oteeka. Tokawulirize kankubuulire aliye gundi buliriza naawe Calvin Kayanja. Esaawa zino kimanyi ngenda kutegeka enkuuka ndimu expense ya half a billion.
Kimanyiti kiba kitegeeza nti emisolo mingi ow'ebyuma akugamba bamujjako omusolo mungi owulira bulungi kakato gwo omusolo omungi twagala gavumenti eno lwaki tutugamba tuvaayo tebajjako musolo teri bantu kabaata wangi kabaata kankulekere